tukyatambula ensentukuvu abaana bawala obalabye gwe tulowooza nti bambala batya nti wabakubye emmini abalala babisinga bwobalaba abalala bwe bati bwe bambadde ndooza nange ennyambala yange mujeba bwekyuse wali owulidde ku dedisi wali ogiwuliddeko ki tukugamba lambula ngoga nti maama agoma lyansimbi tukugamba lambuza omwana wo nti agoma lyansimbi gabasomesa nedda bambe olina endwadde ekulemeddeko oyagala okunyirira omuntu yali yakakwepapaliseeko nakolimira nakolaki nakolaki kati noolwaleero kankulage tugenda okwebbika mu DDC eyo buli ndwadde yonna ekuvaako buli kikolimo kyonna kikuvaako buli akwepankirako yenna akuvaako maama ate ekole olususu mu nnyanja eyo temuli kiwuka temuli wadde ekyennyanja wazira bagiyita buyisi DDC kubanga buli kyennyanja tekisobola kugendayo ebintu biri mu nsentukuvu biyitirivu kati nno munnange akasusu kaba kayitirivu wenkowolera saalongo kasawuli samuna jyanguko mu DDC ekizigo kyate kijja kuyitirira kati ŋŋenze ndowoozo ndaba ennyambala obalaba abo abavuddeyo abasi
tulaba twasuze bulungi nnyo tulidde tunywedde simanya bwe tubeera naye kati eddakiika eno tuvudde bwe tuli tugenda mu ddungu abazungu bye bayita desert ojjukira yesu gye yasiibira naffe katugende tujja oba tunaasiiba oba tunaakola ki ebirina tugenda birabire kambuuze kuno wa africa wa wangi amanya gose timothy were tugenda mu desert oza ki kye tugenda okukola katulinde tulabe twagala kugenda ku jeep ride mu desert tukatunange gwe gusose era nindiridde ddala okulaba ki ekiri ennyo eddungu ndowooza olirabye katonda atonda sooka olaba ensi bwefaanana ebiwonvu wansi naye nkubuulira nti enkuba emala n'emyaka 10 nga tetonye ekabaale wali otuuseeyo bannayuganda bangi banyumya nnyo ekabaale naye kino kiyitirivu ensi nyingi zibaamu omuzira America, Bungereza, Sweden, wenazimanya sija zimalayo nyingi nnyo naye laba obulungi bw'ensi ntutambudde tetusanzeeyo bantu okugyako ffe tukyaliyo ffe tulambula omulaba munnange ono naye yazze kulambula what is your name my name is Mary Lorina have you seen the desert yes do you know about the desert yes it is what it is dry dry plants is it ndozo mulabe wagaye nti wonna wakalu mayinja meerere abantu bambi abazze okulambula bonna beekubisa ebifaananyi olabye bali bwe banyumye laba omwana swaga olabye bw'ayambadde oyo taata w'oyo twamusanze eno akaana kasanyufu okubanga kasanze daddy waako laba essanyu maama laba bw'adigira n'ennyambala yakyuse omulaba anyumya mukwanawange ng'ofuukidde ensi gundi kyetwatuuseeko kirala gwani maama nze Najjuma Esther Mulwana nvudde Uganda Kampala Parent School aba Kampala Parents eddakiika eno nga bw'oli mu desert obagamba otya aba Kampala Parents mbagamba bannange buli lwabangayo trip ng'eno beekwata Africa One Africa One ejja kubaleeta e Israel balabe ebifo bino bye tusomako obusomi kati gwe desert ekuyisize desert empisizza bulungi batuvuze bulungi nnyo ne tujja wano bwe tutuuse wano batulaze paati ya Egypt eri wali boda yiri wano Israel we tuli ate wali Jordan so akafo ke tuli muko kalungi nnyo tulabe ensi eziwerako all right so welcome to Mount Yosh we are 725 meters above the sea level. Okay, so which sea we can see from here? Take a look, we can see the Red Sea, the Gulf of Aqaba, Gulf of Eilat. We can see from where we started. And if you look where I'm pointing, you can see the dark triangle mountain, like a big pyramid. And this is Mount Jehoshaphat. We just drove next to it, okay? And follow Mount Jehoshaphat a little bit to the left, and we can see a very big mountain. That's called Mount Solomon. Mount Solomon is about 705 meters above the sea level. By the way, the Mount Yosh, we also like to call him the observation to the four countries.
observation to the four countries. And let's look at these four countries. So Jordan, I already mentioned, it's on the east. Okay, so there is Jordan far away, and the high mountain there, it's called the mountains of Edom. The Edomites, okay, mentioned all the time of the Bible, they were the nation that lived south to the Israelites. When the kingdom was strong, King Solomon, for example, the kingdom reached even to Elat, to this area. But when the kingdom was not very strong, the Edomite was following the Israelites from the south, and the Edomite was in the Negev desert sometimes, okay? Let's follow to the other side, and now we can see the border fence. Can you see the big fence down, gray one? This is the border fence between Israel and Egypt. That's right. So we're looking to Egypt, we're looking to Sinai. This is the region of Sinai in Egypt. We cannot see Mount Sinai, but if you will look south, that will be the direction all the way about 150 kilometers and you are on Mount Sinai, okay? The famous Mount Sinai. So that will be the third country. Which country is missing now? We saw Jordan, we saw Israel, and we saw Egypt. One more country is missing, and that will be Saudi.